Walero best media tuli Uganda atenga tuchaziddwa omwami Servant Hillary Musiima. Tugenda kubanga twogera ku bintu eby'enjawulo mbagambe best media walero tuli Uganda twachaziddwa. Tuze tubayigiriza ku nsonga nyingi nnyo ez'omukwano. Eno best media tour. Era ng'olwaleero tugenda kubanga twogerako n'omwami ono atubuulire ku nsonga zino. Era ng'eno ejja beera tour olwaleero tuli Uganda, oluddako tugenda beera e Rwanda, tujja kujanga twetalaga ensi zona eza East Africa, abe Europe, Canada, US, tugenda kubanga tujja. Tuwongere okuyiga n'okuyigiriza abasajja. Ebintu bino bo babitegeera batya? Kati olwaleero twagala tegeere abe Uganda bino ebintu babitegeera batya. Bw'oba oyagala omukazi okola otya? Oba gw'oyagala kuwasa omukazi kikyo lino tutunuulira. Ebintu bino twetaaga tukyuse mindset yo. Love life yes or kubanga eterera. So lwali njagala video eno nange tusobola gimalayo. Ensonga yona gyoyina gireke wansi mu comment section. Oba bw'oba oyagala tujje gy'oli wona mu nsi w'oli yita ku mikutu gyaffe osobola okubanga oyogerako naffe. Katugende mu video yaffe. Yes, nabagambye tuli Uganda best media, tuli Uganda. Tuli waneno n'omwami Servant Hillary nga tukyaziddwa mu studio za Kingdom Channel. Kingdom Channel wetuli basangibwa wanene munyonyo. So Servant, soko utubulie. Utubate tuwebuzeko. Nyonyo, saizo kula. Amina. Nene Rwanda puntuali. Rwanda tuja, banaye Rwanda tuja. Nenja kwa kanyo mungereza. Utikene kukwea desi media. Amina. Banaye, so walero ngeenda kuwanga mbuza mwami Hillary Musiima. Na inga tetuna wagenda manso. Mwami Hillary Servant Musiima agenda kuwanga atuwe anjulira bitiwa vivyo na. Deni tulawe, butia, butu kena manso. Servant, soko kulino kubatula. Banange zanyuse nnyo mwenna okubala babali ku best media. Best media tubadde nga tulina okwogerasi wa. Tubadde tujja, tubadde tujja. So zanyuse nnyo okulaba maaso ku maaso. Banange abawala abali eyo omwami ono anyirira so kintu ekyo mukyagala ennyo ate agerika abinnyonnyola mu lunene eriiso jjoji. Amannya gange nze Servant Hillary Musiima. Servant Hillary bawa Navard. Jange Navard Hillary Musiima. Ate omwana ye Avard. Savanti, Navanti, Avanti. Ne baba Avanti bajja. Ne baba Avanti. Ne baka Avanti. Kale, tugende maso. Jenga, obisa cha Katonda. Nsumbe kanisa yitwa Kingdom Church. Wano yunyo, ate eranga obisa cha Katonda. Nze musumba bawadisi b'ennyimba mu Uganda. Mu kibiina ekiyitibwa USWA. Uganda Songwriters Association of Uganda. Ate eranga nsumba ne ba producer. Bonna oba kubazaala avo oba kubazaaki bonna banasimu bonna bonna nze basumba ate kati musajja muyimbi yajimbira Yesu wangambo wandika n'okuwandiaasobaotya bawandiise nga towa tebaizakusumbaaaimbabikajjo so mu mbeera eyo ate nga mukama akoze bulungi ndi musajja business man tukola ku mikolo ate n'ebirala bingi mukama byatuwadde ekyamazima naye tusanyuse nnyo best media okutukyalirako ate tusanyuse nnyo kubanga abaami sebo bakozemu omulimu munaye abaami baffe beetaaga okuyiga naawe bali kubanga otulowoozezaaamina abaami banaagaana buganyi naye weegera ku best media amagezi oteekwa gafuna abaami bayiga ate kati naawe kekeke kugamba kwotukiriza okujja wane kugenda kuba tweyongerako kugamba abaami bano beeyongereko kubanga nga best media twakizuula nti waliwo ebintu abaami bye beetaaga otegeera ebintu bino babifuna mu ngeri endala so kati ate omulamwa gwaffe ogwaleero gwe mbadde njagala twogereko ddala bwe tuba tusimba essira kubanga abaami abasinga tebaawula kigambo kino laavu oba omuwala amukwanye ddi alina mugamba ddi ddi lwanta alina mugamba kugamba twetaaga kati nga gwe omusajja wa Katonda nti kubanga tulaba nti laava eno okusinziira mu bitabo ebitukuvu eviira ddala eri mu bitabo ebitukuvu omwami oba omulenzi ali eyo alina omuwala gw'ayagala ddi w'alina omugamba oba ddi w'atalina mugamba oba okugamba omuntu nga bukyali nti amwagala kiina engeri gye kikosaamu omwami imeji ye kiina kabi ki singa nkeere nkya neŋŋamba omuwala kubanga omuwala yinza oba nga mwagala naye ngampulira nandyagadde kati ngaga omusajja wa Katonda gw'olooza ali eyo alowooza nti okugamba omuwala amangu kubanga ekisooka ja singa semugamba gutya yinza omuntwalako
singa ndwao aizo kuloza ndi fara. Kati agala agenti ali sharp. Oloza china kabichi ate china kalonjichi. Soke nebirungi ebichiri. Ogamba omuntu go dating ati I love you. Kwe gamba too soon. Wikiemu nakumeka abamu amugambira ku miezi esatu. Miezi esatu nachi muga abamu baludde baluwao no ku miezi esatu. Miezi esatu miwao. Miezi kubanga ngamba smidra. Tufuna nyo gungi ezo challenge. Yes. So kumsonge yo servant. Neyaziza sebo mwe best media. Kakati echama zimechibuzo chobuziza chikulu. Era okumanya chikulu nnyo nti njja olukuba ensonga mpangu nzikiriza tujja kuba n'akadde tokwongera okukigaziya okusinga naye for now nze njja kugamba nti ekigambo love I love you perspective yaffe mu Africa ndala ne mu Europe ndala gundi ne mu Asia ndala perspective ekyo ekyo ekya abasabami abali eyo baino kitegeera kati sokwa otunene perspective ya rabu kumanga kati wano tuli Uganda wetu acha ndetweta aga abana Uganda wali wali natengere perspective kugamba chikwetamba tumawe chifana nye chitofu fe wale wafe Uganda bogamba umwana nti I love you kabone ya kakasanti kuyakala mtu wala mchitana ina I love you tina wikwata kandiana ufumbo kati wengwenja gara kati wengwenja gara wasa mugamba wale wafe Uganda akatubogo I love you kabonde kagamba akakoze sebwa e Uganda okugeza ako kakasanti oli serious ne siyo si agenda wala nnyo ti bufumbo I love you njala okojeke wangu chali okojeke wangu ndali so ndali e perspective ya fe yaba singo obungi yaba nuko njakasa chigamba kwa gamba agara weke nsonga zeba waluwe chigambo chageza kupu isa au nenga achisa mchigamba I love you so concept yendu ufuwa ni wafe kasata niko kulie koko yo kasata niko kulie koko yo no kumugulida vitete ina vichi I love you no kaisa au chisindida kuspidi kwa kutwalida uwanye vitete ina vute kuko na ira wabanga enkoko ajirya mwangu mwangu na uchogira mwangu achimanye tale ya kuyeni bya na yeshi manya I love you bitete ya ni amane na yeshi manye I love you exactly kazi ya yeye ye perspective ya ndio ndio adenga take the new servant kubanga waliwo abakubeshimu kubanga je na gamba best media munaye kuba kufuna obaka bonje okuveri abange waliwo n'omwala gwe nasanga kati na mugamba gwe nti kali ne mwaiza transport ni mwaye bwe zine munaye tashakwata masimu oshege kati kumbe bami musajja naye kana akwata masimu amugamba I love you na aya wao ya wao kasa wana liko kulie nkoko teka tikiga wana kwaje tikisoka I love you no chiringo shimanya I love you ya kazi perspective ya fe aya in fact Uganda majorite esingo bunji era ekigamba I love you mu Uganda tekina weight ngomuntu ayagala kirowoza ako tekina content ya da weight ya kuya kunchalira ko era omwana bomugaji I love you amenyira ategeka chogoma Ya ngona I love you mangu wangu. Ojitegende. Anea gamba mangu wangu. Niye kwa wakusabe nkoko. Atita tagama ziye gaji sabi mangu. Ye tagama nanji sabi mangu. Gaji. Eo. Ama manai sina ako data. Ntena ako kwa data. E chuchuta gaji aji sabi mangu. Wano nekalo kwa kose sa. O inawe tano ni majensa. O inawe tano. Ngenda mchano. Ndi mwadde. Biwa biyangu ila. Alinawa sajabe Uganda wajitigira. Tukitegeta kwenye. Ha, si disabye manga. Kyejo nachi. Tachi ogira. Era otamu oli mubi. Ha. Kwa tofayo. Anja I love you kufayo kati ade. Era ye yakakusonze kalaga ni ola katonja gada. Katonna ko. Okuma kaita bisa mangu. Oye, era ye. Ade we mugamba I love you nga sinaba kumuye tano kati ade. Vitete. Sia, oto yogiro tia I love you kati ketano. I love you kwa kwa kujira ko. In fact, okubaka ko byokola kabonero nnyo wale Uganda kwa singo kunja kakakasa nti omwagala. I love you kwa kwa kujira. Ne bota ko gira I love you. Kati tongule ko kona bichi byonna. Kati zena ategera njanje omwa njaga.
gwe kati gwe mume bibadde omwajja kula tomwagala yajja kula tiyekite kati ate ye ankakasa atya nze kuba nange nkuwadde ebyange nkwagala nange ajja kujira olinda eh obusibu lyanza kati Uganda awe tuli wabula ekyamazima the true perspective of the word I love which kinene Linda agala kyamze I love ye no baba na abatana bakujitegera kuri Instagram oba mu myaka oba bebe bana bakanguya oba na bakulu chiri general Uganda na bakulu we chiri general Uganda friend ya kwata muze ero oli wa ya tis a generation ero oli wa bakulu baba to ero oli wa poleza ka message na kutera kita na gamba I love you yo mwana tegi yo mchaga ka oba msaje ka satangi ko kuwayo eh kodi eh ayanza yo na jagala kwa yo mwana saba eh yaji tegelao kati bogati jango chalike waka aha ojitege oyo kujukira eh wansa vetano ngojimaya I love you Kajanga afanna. Kyejiganda naye nzaka gabonga chegedde. Lwacho kabitanga jira. Kakati kungambye nti eyo si egundi yayo. Kati entuufu kati mbadde njala otusigire kifaananyi. Mugundi yakyo entuufu. Ebeere etya. Oba obutuufu bwakyo. Atakimanya akitegeye. Nawe nyini. In the first place, kiri kyennyonnyodde, it is ekigambo I love you, it is an emotion. Kusinga kwanda Uganda. Tis an emotion, tis a feeling. Kubanga cha de based on emotions. Chi presenting emotion boye pulira joli. Ate intimately simungeri ngala yonna. Intimately intimacy. Kakati agara kwate awuli nomu bigo anja. Kata I love you. Che chigambe chiri polite. Bwasoro chi. Bwasoro chi tengi. Kata tali de tano ja. Ate aganya I love you. Yes, entufu, it is a topic very broad. Entufu wacho. Nye nja kusoko gamba ti, ekigambo I love you in context entufu, techiri kubogulira. Techiri kubogulira, it is not about feeling and impulses. Chigambo cho yugira nga, oinabi okalitureti nze binji. Awe. Oteko kubanga, ekigamba nabi tekina kumala gakozesebwa anywhere. Kubanga lwaki ekisooka feno mu Bible ekigambo love kiri presenting Katonda. God is love. Kitabo kya Yokaana ebbaluwa weyogera. Exactly. Bwali kwenda weyagala ensi. Naye era eyogera okugati ye Katonda kwagala God is love. Kakati waba Katonda kwagala ekisuma tonna kyogera. Sooka olina okusooka okupimapima weight obanga ddala. Oli presenting ekigambo ekyo kyogenda okwogera omaze okufuna karakita z'ekigambo ekyo kubanga kiri presentinga Katonda God is pure karakita is selfish karakita tambula ku emotions karakita kubeerera beauty karakita kubeerera teyeyagaliza ku lulwe era gonasobola kukoleza ekisooka esula ekumi n'esatu eyigiriza bungi okwagala kiki avumiikiriza byonna ayagala byonna asonyiwa byonna kakati nga tunayogera ekigambo ekyo tegeera kiri presentinga ki kati bw'omala okukitegeera kifuuka kizibu kyokola bannaku abayupu tebamalaga kyoga kansoli kyongera kadduka era embaga mbadde mu deeti nyene eya bulijjo eya iravu ye Uganda n'okyogera bw'aba olw'obwamanyi weiti addukirawo naga nti aa sebo best media ne sibye twabadde wamma kati ate awo olina kunzijukiza n'akajanda be bano abantu abafukamira naawe omuntu empeta mu bwako atambula butambuzi n'amuleka kubanga amanyi gundi tomanyi mugogo gwonna nze sina tuusa situla musaala kati wayunga kati b'abazungu bamanyi ky'oba omutikka bw'ogamba I love yamanyi akazito k'oleeta ogenda kungumiikiriza mu byonna in fact ekigamba I love you ku boy is the foundation of internal commitment.
Oba permanent commitment. Waliwo gai gwe nalaba bamuita Pastor John Kakembi yali aligiriza Roma na agamba ndi bwemba mugenze mukwagala okwagala kufa. Love is death. One of you one has to die. Definitely. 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 Call it. I'm sorry for my dukira. Yeah, definitely. But we're going to have to watch it again. Naye kati fetu cha love represents something. Kakacho ino kubia no kuchukua wu. Exactly. Nga, dalo mazo kalichulatinga. Echo kubili nga neku uchigambo mazo mo kalichulatinga. Dana achigwana. Achigwana. Si chigambo chofutu kakatinga fukutukuna. Impulsively, no kubao kubao ya chotegeza orude kusimu no mtu etachika asatu enaku bi kana love you exactly na adoro za inzo banga achitegeza kari wanga achitegeza ajoge ni musawa vili mwenye I love you ata ajizatu chitegeza gami jigambo love chili prezini kakatonda God is very big echegezo mtu ona abajoge da yugiza kutamanya impulses feelings ayugira mu context ya feyama na Uganda chagezako kugamba. Also lack of knowledge. Kubanga. Aba tamanyi chigambo cha yugira. Exactly. Kubanga nari nisoma juzi yao. Omuntu muna kugamba wewe nari nisoma. Olina gamba nti. Rave ni nisele msingo mtu katana wapu chogira. Oinotege ilandi. Omuntu go chigamba. Ono sobro tuka kuleve mosonyi wa singaba hake chindu cha hako. Definitely. Kubanga zei kwenye konteksi ugame ti God is love. Mune kilizabi yuna. Yes. Karate wali kwa tuwa tutusanga Uganda. Yes. Oinola kwa mungu ono. Yes. Oh, okay, nkategede. Kubanga. Yes. Kubanga mwenzo gamba. Ya yenzi. You love me. Kakatatonda asonyiwa. Oinola kubanga zeye lingo gamba. Ndiyo mungu ono kwenye ndo chigamba. Yes. Kajia kwenye. Exactly. Wana. Techiri kubogulira. Chiri kuchoka lichuleti nzo urunji. Kutama it's a big. Exactly. Kutama chintu chinene it's a continuous thing. Exactly. Kati nao kanyine wakwade mwazo kubangu mwagande. Chika katako kalifu yetinga ugendo chiga mwanga achigwani. Chiku makuku kukweka. Chirine kuhuli ugendo chiga. Naba gendo kujamu mwe. Definitely. And two, kuhino kustandinga nula vanti. Situation mwendi. Efebali nge chiga ambo. Au, chicho tegeza. Andi kubanga, kusoro kubangu mtu mwagande. Mungana ya kwagande. Nenga situation mwemuli, efebali nga chiga ambo cha ilavu yuko uzito kwacho. Situation ni itia. Chinjanyo kwa ntua bali yewelo. Katingambu wabili yewelo. Ochiteke, do ino mwana ali Uganda. Ikigamba ila viti chigyao. Ate chitia. Ate obuzito wacho. Omutu muta meeting angate china kukula makulu. Amakulu kacha matufu. Kumanga tani kumpi. Mbele ili wo. Kuhinzo kendo kumutu kakuma siyo. Atenga kukambe chigambe chizitenyo. Nenga ato ino chitu ukiriza. Kati ino chitu ukiriza. Kozi it is a internal commitment. Kisi chovori nye na kubino duka nondayo. Nungula vile libari haji mumpia. Siyo, you know it ama kuna. Ya kuwe bifane vile filters ga. Exactly. Nye mbaga kwa chokera. Exactly. Emera, mwivate kuganya to chokera. Exactly. You should look even at the situation. Elietia. Dari nebele fibari kichigambo chino. Wanga wana ichisoka. Echigambo chola avu ngacho. Love is a seed. Love chimera. It is a living thing. Yes. It is a living thing. Chita aga environment mechigendo ukulida. Chifukilida. Hei. Kwanga, oliko mungati I love you, nila ngati I love you, tumo simbie. Obloza mishie vile itila, ensigene ya love ukula. Kupandu wababi, kumami, umisha, baba kumofuka nubelezi. No, echisoka, ensigo bibi na akula, conditioning, wabwe gami. Awa long distance, echisoka, chuchuwa soko wachiveo. Akutwagiza kwa wagamba la best media. Hey, wagambe, I need you. I like you. Hey, you are good to me. Kadate ndi walansani ya taimu wange. Andi katiko chikone mkwote tiyo kwa ndi you like her. Hey, that is how far you can go. That's how far you can go. Conditioning change your favorite inga. Orozo mundo kumu, joko mkumu investinga. Chisobrole tino mundo kufalinga in love no mboyo. Ngani ya investinga wa msaji? Of course, msaji ya investing. Yeah. Because men the only the most investing man and time. Okay. Chendo uweza anti, yu mkazi wa investinga mba soku waga. Yuhi yunesha ya. Naisi wana. Ha, wana. Nedate mungu mababa, katate wali wana mbayuza. The more you invest, is the love you get. And now we use it wa mbaba, kujia wana tuli serious. Now we use it wa mbaba, nga kufunde msoke, kufunde ka ATM.
Aite, kubanga lutugame nje, omuntu singa omuinvestinga, mchisobola letera omuntu ono kwagala. Ya, wabanga dala, alin position ya gala. Waliwa abantu abata gala. Waliwa kundu kutamenda kwagala. It is biblically written. Hei, buzu wangatai, suwe kubani na ana. Obwashi. Omuntu wangatai na kwagala. One. Kati arango mwami lizengi no mchari. Arami mwuli lizengi. Omukazi bota ina kuwaga. Bagina kuwa yebode robo. Bona. Echezoka. Omwami yena. Eno kamembe kwa hindi. Oboso lomwaga na nienga mkuku. Ogina kwa tiko mkuku. Kachese wengi. Kakati echezoka. Ogina fafa gana hii. Singofu no mchari. Nga ya kabila relationship kwe soke tani. Ngawami aje mikoyi na mbeyamu. Tayagalika. Nimejua miaka habili mwosawu. Atiwa na kwa miaka mwina mnana. Hainzo kwa labete ya. Relationship sitanu. Nuka misini. Mbozi zi, uli msajia mbureda, ujabwe tikemi gugu. Kati, uzibu choyo kwa sango, umwala asuka relationship tanu. Tayagalika. Mwazi tayagalika. Mwazi tayagalika chuga. Mwazi tayagalika. Eche soka ili experience neno kusinza kubweta avuwe. Mogoliri. Hey. Kabisa jana mbanji. Exactly. Kwa kusinga. Bamu yizeza mbanji. Hmm. Hey.